Obwakabaka bukolaganye ne Minisitule y'ekikula ky'abantu n'ekitongole ekirwanyisa akawuka ka Mukenenya kitaso okusomesa abavubuka naddala abawala okwetooloola amasaza gonna agakola Obwakabaka okutangira omuwendo gwe bakwatibwa Mukenenya okulinnya. Enteekateeka eno etandikidde mu ssaza ly'e Kyaddondo era omusomo guyindidde ku ttendekero ly'Obwakabaka The Buganda Royal Institute and Technical Education kakeeka Mmengo nga gwetabiddwamu abawala okuva mu ssaza Kyaddondo n'essaza Busiro. Minisita w'ekikula ky'abantu era avunaanyizibwa ku byobulamu Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nangindu Kavuma bw'abadde atongoza omusomo guno ategeeza nti essira liteekeddwa ku bawala okusinga kubanga ensangi zino akawuka ka Mukenenya kasinze kwegiriisiza mu bo. Tuguddewo omusomo guno era tusuubira nti abayizi baffe nkaaga n'okusoba abazze bagenda kuddayo batwale eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka kulwanyisa Mukenenya. Oweekitiibwa Nankindo asaba abazadde okuba basaale mu lutalo lw'okulwanyisa Mukenenya nga balambika abaana baabwe ku bulwadde buno awatali kubeekwekerera. Tukubiriza abazadde batuyambeko kubanga abaana bangi tebafuna ddoboozi lwanyisa Mukenenya waka. Abazadde ne bw'oba ggwe oli mulwadde obulwadde bukome ku ggwe buleme kutuuka ku baana bo ng'abakyala abagenda okunywa eddagala beekebeza ate aba balina akawuka ne bayambibwa obutazaala mwana alina akawuka. Omwami w'Obwakabaka mukulembera kesa za Busiro Ssebwana Charles Kiweru Kisiriiza asaba abaana abawala bulijjo okwewala abantu abajja ku mulamwa ne bakozesa ensobi n'abasaba essira basse ku misomo gyabwe beewale okugwa mu nsobi. Omuntu kasita abeera mukulu mu myaka n'ajja ng'awulira atunuulidde ggwe kya buvunaanyizibwa nnyo ggwe okwebuuza nti lwaki azze gye ndi, lwaki atunuulidde nze, kubanga akimanyi nti ggwe oluusi tolina by'omanyi. Ojja kumutunuulira okkirize olw'okuba olina ebigendererwa. Ekyo nja kubasaba. Dr. Rose Nakijoba akulembeddemu okubangula abaana bawala bano agamba nti emirundi mingi abaana bawala bafuna embuto nga tebanneetuuka olwo ne bava ku malwaliro agalambikiddwa ne bagenda mu bamulerwa ekiviiriddeko Mukenenya okwongera okwegiriisa. Nga ab'enteekateeka y'ebyobulamu baalaga dda nti obulwadde bweyongedde kuba n'abamulerwa bano nabo balina kinene nnyo kye bakola. Abantu tebagenda mu malwaliro, bagenda waabwe kuzaala. Kaakati ate baba bazaalira mu bifo ng'ebyo tulaba nti nno baba bali mu matigga okufuna Mukenenya n'abaana be bazaala. Kino nga tukikoze okulaba nti tutambulira ku mulanga gwa Ssaabasajja okwendeza akawuka ka Mukenenya mu Uganda. Okusinziira ku kunoonyereza, Mukenenya asinze kwegiriisiza mu baana bawala wakati w'emyaka 15 okutuuka ku 24 ate ng'asinze mu ssaza Kyaddondo. Paul Siano Mukibi, Nedorin Nakajiri, BBS Telefaina, Gamboze. BBS Telefaina.